Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako. Olunaku lwo kyenjagadde okubeera nga twogerako ennaku zino, waliwo omuze oguliwo naddala abaana abawala gwe mutera okukola ogw'okusalako abasajja obusajja bwabwe. Ekintu ekyo nno si kirungi ekyamazima. Okuggyako kyensooka okubuulira abasajja, nammwe abasajja mubeere steady. Bw'olaba mukazi wo ng'akola obubonero obulaga nti ayinza okukutuusaako ekyobulabe, ekyamazima tokola mpaka, afazaali ddukira ku poliisi obeere ng'oloopa mukyala wo oyo olw'ekyo kyagezaako okubeera ng'akubuulira akutiisatiisa, kuba ebiseera ebisinga omukyala ono okutuuka okukusalako obusajja tasobola kuva buvi mu bbanga kw'olwo lunaku, abeera yazze akuwooninga akuwooninga olw'olutalo olubeerawo mu maka gammwe. N'olwekyo mubeere bagezigezi mmwe abasajja, temukola ntalo. Singa omukyala akukwatira mu nsobi n'akukwatira mu bwenzi, kyandibadde kikulu nnyo n'otakola ate mpaka, n'otayomba, n'otamutabukira, kuba abakyala abo tebafaanaganya mitima gyabwe. Ky'oba olaba nti ennaku zino babasalako nnyo obusajja. Ate era kyemmanyi ebiseera ebisinga kiba kiva ku ekyo, nkusanze n'omukazi omulala akugambyeko n'oyagala ate okutabuka. Kyembasaba abaami, mubeere bakkakkamu, kuba ebiseera ebisinga omukyala oyo asobola okukukwatira mu bwenzi, nga bwe mumanyi nti abakyala abo ebiseera ebisinga akola ekintu nga tamaze kukirowoozaako, amala kukikola ate n'akirowoozaako nti kyenkoze kikyamu. N'olwekyo abasajja mwebeereremu. Omukyala wakukwatira mu bwenzi n'akugambako, bwe kiba kisoboka beera nga weetonda. Bw'olaba ng'omukazi alaga obubonero ng'obwo, ennyumba giddukemu, togisulamu. Fazali genda ku poliisi omulipootinge. Ekyo mbabuulira, kuba abakazi bajja basalako obusajja bwammwe. Nalabako olutalo bwe lutyo, omukyala yasanga bbaawe n'amusanga n'omukazi omulala ne beekwatira mu kkuba amataayi, naye omukazi alina ekigambo kyeyayogera ekyamazima, singa yali akigamba nze n'ewaka sandizeeyo. Yamugamba, nja kuggyako obwo bukwewaza, nja kuggyako obwo obukwewaza n'ozungazunga. Ekigambo ng'ekyo kimanye nti omukazi aba akyogedde mu busungu, era asobola okukikolera mu busungu n'abukusalako. Ky'oba olaba nti mbagambye abasajja mulina okubeera abeegendereza. Ekirala, oba okola obwenzi, kola obwenzi nga weekweka. Obwenzi buteekemu amagezi, tolaga mukazi wo waawaka. Ekyamazima abakyala abo bajja batuusaako ebyobulabe singa munaaba temubakwesa ebintu bye mukola, naddala ebisinga obbanyiiza. Ekirala mmwe abakyala, bw'oba ogenda kukola ekintu ng'ekyo, sooka omale okukirowoozaako nga tonnaba kukikola. Gwe ŋŋenda okukikolako ono ŋŋenda kumuleka ntya? Ye we mba mmaze okukikola nze wano nsigalawo? Ekisembyeyo kyabadde kyotera eyo, naye omusajja yafudde, omuwala yamusazeeko obusajja, omusajja n'afa. Kyabulabe, omuwala baamuggya eyo Tanzania gye yabadde addukidde. Abakyala mulekeraawo okukola ensonga ezo ez'okusalako abasajja obusajja, si kirungi, kibeera kibi nnyo nnyo emirundi gyonna. Kyekyo kyenjagadde okubeera nga mbabuulirako. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.